mbagala nnyo mwe bali nnyo kubanga tempo zimugulero mu kutuguno ze salina sif mwasuze mutya amuje bali kwaje mutu sake ngalo kakati waliwa maulire agatambula ku mikutu ja social media galaganga omukulu Peng Peng ngamanya ga matufu ye Raymond Sofa wakwatiddwa polisi ya Sweden amaulire gano ategana kakasibwa mbutongoli wabulanga ekyo kyekiro sofa ku mikutu ejenjawulo waliwa ekifaananyi ekiyitingana nga kiraga omukulu ono ali handicapped kugamba nga omutaddeko empingu era nga waliwo omusirikale era nga alaika nga oweggwangira Sydney agenze maaso n'okuba nga amukwata naye tegana kakasibwa sofa naye nga waakiri ekyo kyo nsobola okukikugamba kati mu kaseera kano era wabaawo ekibaddewo teweewuunya omukulu Raymond Sofa oba Peng Peng nga mumanyi ku mikutu gyagenda maaso n'okubanga abeerako egya social media y'omu ku abo abagenda maaso n'okubanga ate mpozi boogera ebintu eby'enjawulo ebikankanya ensi n'ebitiisa abamu n'okukunga abamu okubanga ate mpozi bakola ebintu eby'enjawulo era y'omu ku abo ababadde ku lukalala oba bali ku lukalala gavumenti ya Uganda beenoonya babuloga abagenda maaso n'okubanga ate mpozi bawabye ensi nga bawa amawulire amakyamu n'okubanga ate mpozi basasamaze eggwanga nokuma omuliro mu bantu. Peng Peng abesinga mu ggwanga lya Sweden gyagenda maaso n'okubanga gyawangalira n'okubeera wabula ng'ate bino bijjidde mu kaseera nga mukulu Fred Lumbuye Kigula Luggi aka Kemiko Ali byonna biyinza okubanga okuyita yakwatiddwa era okusinziira ku mukulu minisita omubirizi w'ensonga z'amawanga ag'ebweru omukulu kero oliye mjaka kasi zesu wanagani ya kuatidwa ila agenda kubanga atempozi haweze sikuwa mumbele mwabe indala kweni vigani mwanti ainaje yaza jenja wu tumuli gangu gambi kusasa mazabantu kwa mauli ni machamu atempozi no kubanga apakuma omuli romu bantu akati Fred Lumbuye vengalu kuati walunako rumu ateno one chifane nchitani so kubanga chitengana asie yeka abano nyezebwa nabalala bangi nnyo abateekebwa ku lukalala olwo olw'abanoonyezebwa ng'abamu basinziira mawanga ag'enjawulo abamu nga bali wano mu Uganda naye nga bagamba bonna bajja kuba bakwatako n'okubavunaana ebyo bakola kakati bwe babanga batandikidde ku Fred Lumbuye omanyi kibadde kimanyiddwa nti bano tebakwatibwako naddala abantu abasinziira mawanga ag'ebweru kyonna kyakola aba ne immunity eyo nti eggwanga terisobola kubanga limuwaayo bwetyo naye ebiseera ebisinga amawanga ago kisinzira enkolagana yaalyo n'eggwanga lyogenda maaso n'okulumba era oluusi kisinza n'engeri gy'owangaalirayo owangaalira ku butuuze eki waliwo abawangaalira ku butuuze obw'okunoonya obubudamu nti babadde banoonyezebwa bayiggibwa abona ebiseera ebisinga babeera protected naye waliwo olinga jesi muna yakola bibye ng'ate bw'agenda maaso n'okubanga akola ebintu ebikyamu oyo basobola okukwatagana ne embassy basobola okukwatagana n'abantu ab'enjawulo interpol ate ne babanga ate mpozi bakwata era kigambibwa nti n'omukulu Peng Peng polisi ya Uganda yakwataganya ate mpozi ne interpol interpol ye polisi y'ensi yonna kale nno kyekyo kyenyagadde okubanga mutuusaako naye nga yagaye tugenda kwongera okubanga ate mpozi tukakasa bino nga omukulu minisita okero olimu yatukakasiza ku nsonga eri ya Fred Lumbuye nawano tujja kukwata empozi era tukakasa nti abannaye nono twamukutteoba nedda byabulimba kuba muntu asobola okuteekawo embeera nga woolaba oli nti bamukutte naye n'ateekawo kasitanti kulaga abantu nti nange bankutte naye nga kulusa ate si kituufu kale nno byebyo naye nga abakulu abo naye kakati ensonga eziba zituusaawo nawe wegendereza ali eyo ng'obadde osobola okukola ebintu ebikyamu ku mikutu egy'enjawulo ng'owangalira oba mu nsi gy'oli bajja kunoonya bajja kukwata era ojja kusasulira ebyogenda maaso n'okubanga okola kale abakulu bano bwe baba bakola ebikyamu bajja kuba bisasulira bwe baba tebabikola munaye beewozeeko ate bajja kuba tebalina kyebakolebwa singa biba bisangiddwa nga tebalina busibu bwonna kale katulinde kyekinaddako eri abakulu bano naye nga lisiti mpanvu naye aba wano muna ate byonna babaka abamu tebannabakwata naye katulindirire ekigenda maaso nze salina sifa kume atakubira